Hello, bana Uganda, abanda ba esawa zino, mbalamusiza nnyo, muje baleko gye mutusizako engalo, yonna gye muli. Mannya Ivan Bruce Sendege, beebaza nnyo bannangwe, mirimu gye mukoze, bana struggle mwena yonna gye muli. Mwebale kutambuza struggle. Ba soldiers baffe mwena bali ku ground mwebale omulimu gwe mukola. Nsaasirana nnyo abantu baffe, baganda baffe, bamaama baffe, abantu baffe abafiiriddwa abantu baabwe. Just mu nnaku zino entono ennyo. Kya nnaku nnyo nti Bannayuganda bali ku lwabwe era tewali muntu n'omu afaayo, tewali any government official afaayo. Era kyennyamiza nnyo ebintu ebyabaddewo nti waliwo still ate aba gavumenti ate nga babi encouraginga bwe encouraginzi tewali abikondeminga. Kyennyamiza nnyo okuba nti eggwanga ekintu kye lirimu, ekiseera kye lirimu, bye biseera ate biri bannaffe bye baagamba bye baalwanirira, naye bwe twogerera wano ari ebyo ebintu ebikyagenda mu maaso. Munansonyi, wamala okutereezaamu wano katono. Olwaleero ngenda kubeera ngenda kubeerayoko n'abantu ab'enjawulo mu studio okwogera ku nsonga zino. Era ngenda ku invitinga omwami mumumanyi, yakolako ku Radio Simba, yaliko Munakatemba, kwali andaba agenda kujja ku studio anytime from now. Bamuyita Muvawala, nze Mancharis Muvawala. Era ze nali mumanyi nga yali omu ku babizonto. Subiramu mpulira bulungi bannaaye. Njagala okuzzaamu Abannayuganda amaanyi ti bino byonna ebintu ebiriwo mulina okukimanya nti ze signs eziraga nti our freedom is coming soon. Ekintu kye mulina okumanya ti there is no government. There is no government and there will never be a government. Era tekibanga wate tekiribaawo nti waliwo gavumenti esobola okusinga amaanyi g'abantu. Tekiriyo. The government belongs to the people. Era the people forms the government. Naye ffe, well, tukiraba nti government ya Uganda, Museveni ye government. That's what we know. Y'ensonga lwaki nkireese mu context eyo nti nobody will ever win. No government can win the power of the people. Oba the will of the people. Ekyo tekiribaawo. Mbanyonyodde ne mbagamba government abantu be ba making a government, abantu be ba forming a government. Naye tewali bwe tudda e Uganda, it's the other way around.
Fechintu chetu manyinga government ya Uganda. Museveni, gwetu manyinga government. That's why ngambie, mti. Tewali government ya liye wins against the people. Literally, chenge zako kutegeza nti, Museveni ni waliba fatia. Kako zese, elianye liyankana wa. Kako zese government resources. Kako zese maje. Kako zese mamundu. Kale tobu kodi yobu echi yekera bwe yakola mu myaka gy'ekinaana. Kako latia, Museveni is gone. Museveni ne basajjabe, they are gone, they are dead. They are going, and they also know it. Bonna bakimanyi nti bagenda. Bali mu kwekwata ku bisubi. They know they are going. And there is nothing. Aga Katonda muguru bana Uganda. There is nothing they are going to do. Right now abantu bangi be bawadde mamundu. Museveni yawadde abakolobezi, abazibe misango, abasajja abawala n'abakazi bayitirivu amamundu. Batambula nago. Ngobumu kubukodi obuliwo nga gezaako kwagala okuteekawo embeera okulaga abana Uganda nti if anything happens, Uganda egenda kubeera mu matigga. Naye mujjukire nti akabondo k'abantu aba balina amamundu, bantu babale bwe bati. They are very few people. Very few people. They are wadama mundu. So, atenga neba na Uganda, muba manyi jebabera. Obusiru bwaba na abantu, ebintu byonna bakola, babikola ku mitimbagano. Era faces zaabwe ziri everywhere, tuzirina n'ebifaananyi byabwe tubirina. N'amanya gaabwe tugamanyi. Beba wadama mundu gano. Buno bukodi obo nabwe bakola. Ndabye tweet ya Captain Dan Mike Mukura. Omusajja eyasoma Captain Omulamba avuga ennyonyi yasoma ebitabo. Agenze na postinga na sharinga ekifaananyi. Eche South Africa. Abasajja nga bali mu kusimo golo olugude South Africa. Na chipostinga ku Twitter. Ngagezako okwagala okuvumirira NUP oba People Power blackmailing okugezako okulaga nti no People Power kibiina kya batujju oba kibavubuka baine fujjo babadde basimogole kubo. Omusajja omukulu we yasoma okutandika okukola propaganda w'ekisiru oyo just olw'okubanga oyagala owoleleza owolereza oyagala owolereza government eriko. Oli mu government owolereza mukama wo Museveni. N'atasobola kulaba bintu bye bakoze ebikyamu okutugumbula abantu n'abaana in broad daylight. Abatalina musango. Naye n'atayogera ku anything about that. N'atabako kyayogera. N'atasobola ku tweeting about omusaayo gwayise. About ebikolobero government ye NRM biyakoze. Na ye of all things na ayagala just alete blackmail. Owe chifananyi echa South Africa. Achitimbe agambe ntina ba People Power biyakoze ebikolobero ebyo. Na ye rabira ntino guno omulembe guli smart enough gukola research. That picture is all over. Is all over Google. Era ne linki ya chentufu tujirine ratu wabi posti nzeda. That blackmail cannot change anything. Neba muvayo ne muga Bobi Wine akolachi, Bobi Wine akolachi, Bobi Wine agenda kuleta basi yazi. Evivyo na mulikuwa mumarabisera. Katika mbabulile, are you aware ntino abasi yazi, LGBT abasi yazi? Bebaba de basapo, bebaba de actually, bawa Museveni sente. Are you aware of that? Nti abasiyazi LGBT. They've been supporting Museveni.
okumala ebbanga lyonna Museveni lyali mu buyinza oba lyabadde mu buyinza. Do you know that? Mwe mukimanyi nti Uganda actually waliyo LGBT mu gavumenti ya Museveni ebaddeko emyaka gyonna. Mukimanyi nti Uganda abasiyazi gye bali era waliyo n'ebitongole eby'abasiyazi. Mwabagamba nti simanya agezaako kuleeta ekintu ekyo eky'obusiyazi olw'okuba luli yakireeta ne kimukolera. Ayagala okireeta nga mulooza alooza nti na Bannayuganda they will buy it. No. Ku mulembe gwa Museveni gwennyini ne mu baministers be bennyini mu basajja baba bali mu gavumenti mulimu abasiyazi bayitirivu abali b'ebisiyaga mu gavumenti ya Museveni yennyini mu basajja be mu baministers bennyini ababe. All these LGBT, they've been supporting Museveni and sponsoring Museveni. Mu America, UK, everywhere, ebibiina bya LGBT, kubaba bantu baina sent. Bebaba deba puba wa Museveni sent ebbanga lyonna. Kati ya roza nti kana akabadi bwakaleeta na agamba nti simanya Honorable Kyagulanyi Bobi Wine wa jambu yinza agenda kuleeta obusiyazi mu Uganda. Obusiyazi mu Uganda bubaddemu. Era bukyalimu era bujja kubaamu. Bubaddemu emyaka gyonna ne ku mulembe gwa Museveni gwonna ne ku biseera bya Ssekabaka bwalimu. Emyaka gya Museveni gyafugidde Uganda bubaddeyo era babadde era bakyaliyo ate bajja kubeerawo mpaka. Kuba one thing you know, they are also human beings and they are Ugandans. Whatever they do, dembe lyabwe. Eky'okuba nti bakola bye bakola tekibajjako kuba Bannayuganda. Nga bw'olaba abasezi nti basera bali abantu bakola biki? They are Ugandans and they are voters. There is nothing you're gonna do about it. Togenda batugumbula obamale mu Uganda. Saka kabadi nako tekakyakola era tekajjakola. Kuba ne muba ministers bo bennyini gye bali. So, okay. Muvawala, mwami muvawala. Let me send it again. Onansonyiwa. Kanji kuweleza again wano. Mangu. Kan kuweleza mangu wana again muvawala. Onansonyiwa tata. Linki njikuweleza again. Damu okone kweyo. Njikuweleza again sebo. Yeah, tebija kola. Museveni buli kantu kakola kati. Yalowooza nti akwata ku bisubi. Bannayuganda balimbye banka. Tosobola kugula love ate tosobola kukaka bantu kwagala. Ndabye wano abasajja be bano abasajja be nga bagaba bu t-shirt eyo mu Arua eyo egundi eweyo mu North, you know. Yes, bu t-shirt bajja butwala kuba tebalina ngoye za kwambala. Now there is nothing that bu t-shirt tebugenda bachusa mitima gyabwe. Ugandans bamanyi kye baagala kati. Amazima baga tegedera baga tegera. There is nothing you're gonna do that's gonna change anyone. No. Museveni ekisera kye kiweddeyo. Ekisera kyo kiweddeyo. Museveni ekiseera kyo kiweddeyo. Invite guest. Copy to clipboard. Copy to clipboard. Okay. Mwami muvawala kankuyite wano. Add to stream. Sebo. Sebo.
Ompulira bulungi. Very loud and clear. Kandabe oba instructions for guests. Oba oze ngeza ako kuita wano. Nze nkuulira clear. Ah, kati kwoli. Kwoli tata, nsanyusa nnyo kulaba muganda wange muvawala. Nange nsanyusa okwongera okubeera naawe. It's been a very long time, it's been a while, Sebo. Yes, sir. America gamba ki? America tutandise okunyogoga. Mwebale kulonda. Twalonze. Mbadde nkusaba obuuzeeko ku bantu wano abatuwuliriza taata. Abatulaba bali ku kyoto mwe namba buzaako ndi mulimu tya nno amanya bampita Charles Bukenya Muvawala nga ntudde wano mu Massachusetts e Boston mu America wano. Nyongera okusaasira abantu mwenna abaafiiriddwako abantu bammwe abantu mwenna abamanyiddwa n'abatannamanyibwa kubanga nnamba nnene abantu bafiiriddwa abantu baabwe abamu tebannamanyimwa abalala babaziise abalala emirambo bakyagi bammye ekintu bwe kityo kwegamba Uganda okutwaliza awamu eri mu buwambe naye abantu bakyagaanye okukitegeera naye nga Uganda yawambibwa dda kubanga bw'olaba embeera bano abasajja batujju kyenyinza okugamba mukulu muganda wange bano abasajja batujju tosobola kuba wano twafiirwa omusajja omu eyavaako Black Lives Matter ensi yonna neekankana oŋŋamba otya nti over 50 people they died in one day nga even president anavaayo kusaasira baafiiriddwa nga tonnavaayoyakiwagidde na buwagizi owagira otya ekikola bwe kityo okitegeera omuntu omu wano yakyankalanya eggwanga lyonna ensi yonna kyasi mupoliisi gwe yakuba amasasi teyakuba amasasi gwe yanyiga evivi n'afa naye abantu emisana tuko ne baba nga bakubiddwa amasasi ne wabulwayo waakiri oba anyone mu gavumenti avaayo n'asaasira abantu ab'enganda z'abo abantu abaafiiriddwa bwe ne mukinaguka bukinagusi mbu ate gakyali mabaga nze mpulira walabye statements za ebitongole ebya gavumenti byonna nabirabye muganda wange naye byayogedde isi byeyayogedde n'abapoliisi n'abakuumi b'eddembe bye baayogedde nga tewali akondeemi nga bikolwa byabwe ensi yonna etunudde bayinza okulowooza nti bali kuffe bannayuganda be bawuddiisa naye ensi yonna ebatunuulidde ensi yonna ebatunuulidde abantu abo balaba kankubuuliremu ekyokulabirako ate nze ndowooza baleme nnyo natulumya mutwe nga bw'otandise ng'ogamba nti ennaku z'omubbi zibaana okitegeera tayimu yaabwe etuuse kubanga kankubuulira amazima gennyini ne bwe baba nga baakuwangaala rijimu yaabwe ne baba nga baakuwangaala tebakyaweza myaka 7 mu nsi nga balamu ekitegeera kyobaolaba batandise okuvaayo n'etaano tegikyawera ŋŋamba mu bulamu sigamba mu bukulembeze ŋŋamba mu bulamu nti watandise obbalaba nga bavaayo okitegeera nga bavaayo kati mu nsi zetumanyi ezirumirwa omuntu kwegamba statement y'omukulu wa security gye yakoze ate bambi nze namusonyiye omanyi lwaki namusonyiye kuba embeera gy'alimu bambi alaba ayagala kufa na muntu okitegeera era ne mukama waffe presidenti waffe addako his excellency naye bwe yayogedde bw'atyo naga naye omusajja in his normal senses alina abaana n'abazzukulu n'ovaayo n'okola reckless statements nga ezo nga mu bantu abasinga abaafudde be basse actually baabadde they didn't have anything to do with the strikes oli abadde agenze kugula mmere ye ku dduuka ne bamukuba amasasi
oli abadde atudde butuuza awo ku lubalaza emmotoka y'amagye nejja neyimirira ne bavaamu ne bamukuba essasi mu mutwe otegeera omukazi yabadde alina omwana we omwana ne bamukuba essasi mu mutwe otegeera they had nothing to do with anything abasajja babadde muleeya be bawadde amamundu n'abakazi ng'amasasi bakuba bukubi buli lwe basanza abantu naye omusajja n'avaayo n'agamba nti abo bonna baabadde ba people power kati kino ekyo singa babadde ba oyo musajja singa abadde mu nsinga zino singa kati saawe n'ali mu ddwaliro nga bagezaako omukebera obwongo bulamu oba ayina we yakosebwamu ayinza okuba bambi nga ffe tugamba tumunenya naye nga bambi embeera yakyukamu kubanga engeri gye yakomyewo abadde aludde okulabikamu kuki ku siini naye engeri gye yakomyewo bambi naawe ng'olaba tesanyusa kati nga tetunnamunenya nnyo tusooke tunenye mukama we kubanga bw'obanga okozesa omuntu naye ng'atuuse mu mbeera eyo lwaki tomuwumuza okitegeera lwaki tomuwumuza n'onfuna omuntu omulala kubanga embeera gye yabaddemu era olabira ddala bambi nga yavudde oba ku kitanda oba yavuddewa bambi ajje ayogerere ki security n'ayogera ebintu ebitakwatagana bambi okitegeera kati embeera gye tulimu mu Uganda yaffe eno bano abasajja bakuliyetinzewo embeera nti kati egenda kubeera y'abatujju okitegeera kubanga bwe mwegaana abantu ab'emmundu abali mu Kampala abali mu Uganda nga bali mu leeya yes nga mubeegaanye nti temubamanyi gye baavudde kitegeeza Uganda yawambibwa dda abantu abatamanyiddwa ate nga muvaayo ne mugamba ku security muli baamutawaana ate nga mutugamba nti abantu ababadde n'emmundu temubamanyi mukyabanoonyerezako kitegeeza abantu abayekera baayingira dda mu Uganda nga tetumanyi baveeyo bakitugambe taata abayekera baayingira dda mu Uganda kuva mu 1980 Yes. 1980 abayekera lwe bajja mu Uganda 1981 yes. paka yes. nakati gwe sebo soko ogimanyi naye ate nze kyomanyi gye yatandikira iya nkimanyi bulungi nnyo nze ekisinga okunnuma be bantu ng'abo okuvaayo n'ayogera statement bwetyo naye ne wabulayo ate omulala ajja n'agikola ki n'agamba nti gundi ayogedde bwe kitegeeza bonna baagiwagidde okitegeera bonna baagiwagidde kuba n'omwogezi wa poliisi yabaddewo awo yali badde agamba si bwe tukola naye yabaddewo awo n'owamagye yabaddewo awo yaligambye si bwe tukola kitegeeza bwe bakola okitegeera kati embeera eyo gye bataddewo kankubuulire muganda wange egenda kubeera bweti egenda kuleeta obuzibu mu Uganda nti wa poliisi ajja kukuba essasi kubanga akkirizibwa akole statement nti gundi abadde ategeka kwokya petrol station gw'ofudde tosobola kwewozaako kitegeera owa poliisi ajja nabo bayina abantu babeera mu bantu nga beewalana okitegeera exactly. ajja kukuba essasi agambe nti oba nga musangiddwa wamu muyombye tuba nga tubeera nabo tunywa nabo mu mabaala of course mubaawo n'obuntu obubatabula olunaagira ati ng'akuba essasi kubanga amanyi gavumenti egenda mukola ki yagamba nti owapoliisi akkirizibwa okukuba essasi ng'akola statement omuntu oyo yabadde ategeka something okitegeera ne tumulabukira ne tumutta naye yeyo embeera gye twagala okugendamu okitegeera yembeera eyo bannayuganda essaawa eno njagala okubakoowoola yonna gye muli okubategeeza bino ebintu bye mulaba si bipya Museveni azze ngatta abantu mu buli kampeyini ezibaddewo kampeyini ezibaddewo kati bw'abanga baddala bakuuma bannayuganda obutalwala covid kitegeeza ate gavumenti eriwo kirwadde ky'amaanyi nnyo n'okusinga covid kubanga bwe babanga nga nti bassa abantu makumi abasukka mu ataano nga covid abaddewo kumpi mwaka mulamba tetunaweza bantu bibiri bafudde mwe munaku bbiri musa abantu makumi ataano kati covid nammwe kiki kye tuyinza okwewala ku covid naaga agatujju twewaleko kya covid nina mukwano gwange yafiiriddwa kitaawe covid e Uganda kitaawe yabadde n'ebirwadde birala bya kansa of course batujju
bana abasajja nina mukwano gwange walabye ono honale wa mwejinge kitawe yafudde ne bagamba mu yafudde kansa nga mujanja ba kansa wamulabye honale bo owejindi yani bawe yenyini yabiyeganye mu isiyeyo bawe yabiyeganye na gama fe batukebedde nze made bawe sina covid oshege na abaana bonna kati embeera eyo nayenze kambulye bannayuganda nti nga bwe abakulu bazze babagamba nti Pulezidenti Museveni tagenda kuva mu buyinza na kalulu okitegeera bino byonna byakola agezaako baintimidatinga mutye nti bwe mukola ekintu kyonna ekinaabaawo nga akalulu kawedde tugenda kukola kikuba ebyo tebiriiyo bannayuganda teri buyinza teri mirembe gijja nga omusaayi teguyise wadde nga tetugukkiririzaamu naye emirembe gy'abannayuganda kuba bano abasajja bajja na mmundu balowooza nti era balina kgenda na mmundu kubanga obululu bubaddewo baali badde bagamba nti omanyi bannange abantu bannayuganda bakooye toyinza kusibako munno kintu kyatayagala ne bw'onaakola ne bwe banaakola batyabanaakola batyaubira nti laavu yes basuubira laavu bagenda gye abantu bagenda bakako baagala kubuulire singa Museveni yakoze ebintu abantu bandibadde basaba na busabi nti asigaleko naye naye akimanyi alabe biri gyagenda the man is humiliated but ayagala kufiira ku muntu wali owuliddeko omuntu n'agamba nti oyo gundi ajja kufa n'omuntu ayagala kufa kugenda baagala kufiira ku muntu bannayuganda 75% bali under 39 okitegeera abantu abatucunya abatujojobya bali mu 70 and above okitegeera in 10 years bajja kuba tebaliiwo okitegeera naye nga be bajojobya eggwanga ate n'okutwaliza awamu africa africa yonna simanyi kyetwaba as african okitegeera african abantu abatawaanya africa tebawera 15 okitegeera abatawaanya africa abasajja tebawera 15 naye batawaanya miliyoni ne miliyoni z'abantu okugeza kati ng'oyo abantu abatawaanya uganda okitegeerabakafaananyi k'omusajja baagala kgenda n'abantu baagala kgenda n'abantu abantu abatawaanya uganda kino kankikugambe ate nkigambe ne bannayuganda abandaba abantu abatawaanya uganda tuli miliyoni 45 okitegeera abantu abagitawaanya tebawera bantu 5 abatawaanya eggwanga lyaffe uganda okitegeera naye fenna tuli ku bunkenke naye ng'ate we can do something si nze mmanyi era kati bagenda kukwata kankusala ekirimi awo era awo wembadde nzija katono bannanga bana Uganda waliwo ekintu kye bayita self defense njagala mutegeera amateeka bana Uganda self defense ne muzina ensi ezaakula omuntu okkirizibwa okwerwanako yes. bwendaba omuntu ng'alina emmundu nga tanneeyanjulidde tandaze badge nti oba musirikale oba wabyakwerinda ng'alina emmundu oyo aba mutujju era nzikirizibwa bwe mba nina chansi nga mukubye oba mutemye oba wonna mfunye chansi oba nga muyina chansi ne mumufumbubira ne mumutta mob justice ng'ali muleeya tali mu kyambalo kya poliisi naye ng'alina emmundu aga Katonda mukkirizibwa okumutta ekyo abannayuganda nkibagamba bano abantu be bawadde amamundu abatambula nago buli wamu nga bashootinga aimlessly anywhere aga Katonda bannayuganda wofunira chansi n'okozesa kyonna ky'okozesa omuntu oyo ne mumufunvubira ne mumuggyawo muba temulina musango gwe muzizza kati n'ekirala abatabeetondode oyo aba mutujju by law ekirala mukama wange nti gavumenti yennyini yegenda okuteekawo embeera enzibu kubanga olwedde ekirambise bulungi nnyo nti abantu abo tebabamanyi kati omuntu bw'ajja nga tomumanyi ngaye ngaze ng'omumanyi bagamba abaganda tulina olugero olugamba nti ekijja omanyi okitegeera kinyaga bitono ate ne tuba nolulala olugamba nti akubagulizaako oyagala wambazzi security minister yagambye nti abantu abo tebakola ki tebabategeera gye bavudde
Emundu zaaji kati bwe bagamba nti abantu abo bwe babasibye nti baffe ba side ya opposition kitegeeza baba bagamba nti bwe mubalengera mubavumbagatire mubakwate naye okukwata ow'emundu sebo olina okubanga naawe weetegese kubanga naye aba azze kutta nalabye akatambika omwana gwe bagamba nti baamukutte eyabadde agenda okukuba owa poliisi ennyondo naye kambabuulire ekyokulabirako muganda wange tebamanyi mwana oyo busungu yabujeewa naye bwe nabadde ndaba vidiyo nga waliwo omulambo ogugudde wali okitegera nga waliwo omulambo ogugudde wali omwana gwe yabuuse ng'obusungu bumutta n'alumba wa poliisi yes so kati omuntu bw'atyo okaayana propaganda tebaamukutte yes. Tebaamukutte bwe banga Uganda eyina security cameras nga bwe twazi kubanga sente zaali zaami wa musolo security cameras lwaki tebanoonya bantu abo abaamenya banoonyereze poliisi enoonyereze egambe nti bano abantu tetubamanyi naye katugyeyo footage oyo yenna mu Kampala eyakwatibwa tulabe abantu bano abaakutte emundu naye otuwuddisa otya nga kubamu ababadde n'emundu tubalaba mu bifaananyi nga bali ne Salimu Saleh ne Museveni gw'oyinza otya okuwuddisa bannayuganda ne bannayuganda batuyita bidofi tuli basigu tuli ki balinga aboogerera ku batamiivu ati n'omutamiivu era tosobola mulimba like that neggwe n'ovaayo ku tivi yeggwanga n'oyogera nti abantu abo tobamanyi okinagguka ng'emirambo gy'abantu gikyali mu ddiiro abantu bakyakaaba maziga gwe n'okinagguka mu bufa muganda wange nefawala nalabye emirambo abasajja nga ba aiminga mu bizimbe bakuba abantu mu bizimbe anyhow nina abantu be nalabye omuvubuka gwe nalabye yabadde adduse ekipande obupande yes. Kanda boba wano ka video nsobola okukafuna wano ka video ngadduse ekipande kya Honorable Kyagulanyi just kipande yes. Abasajja ne bagoba omusajja n'agoba omuvubuka ka video kankazanye wano linda katono nnyo zempulire nyike listen laba kati omusajja oyo yakoze ekibambi yabadde atwala jamipande omusajja yabadde adduka buddusi na kipande ate nga yes kubanga abaana abo baabyekolera ku sente zaabwe okitegeera bamanyi nti kandidaeti gwe bawagira ekipande ekyo bwe kifa bw'oba bwe kivaawo ate baba balina okuddamu okukola sente okuteekawo ekirala kati baba balina okukiseevinga okitegeera enkya kiba kizzeewo omuntu oyo ojjawo otya obulamu bwe ekisooka mwami Ssendege kankubuulire ekintu ekisinga kyetusinga Mukama kye yasooka otuyamba ye social media ebyo byonna tetwali birabye tivi zonna waalabyeko nga balaga ebintu ebyo tivi za Uganda zonna tebabiraga kati ekisooka ate kye mwe mulaba bafudde naye abantu baasigadde nga tebalina baziteekako amateeka ag'ekisiru abantu baziteekako amateeka ne basayininga ebintu nti simanya inciting violence kati tebasobola kulaga mawulire matuufu yes. Olw'okubanga byonna byonna Museveni abirinamu omukono ekisooka kye mulina okumanya nti bannayuganda bangi ebikumi n'ebikumi by'abannayuganda baasigadde abamu tebalina mikono tebalina magulu tebalina kati ffe tubalaba n'abaafudde naye waliwo abantu abaasigadde nga balema oba wabalabye abaakutuseeko amagulu be baamenyemenye emikono nabalabye lwakuba sisobola biraga wano vidiyo zonna nzirina ebyo byonna bano abasajja kwegamba balina omutima omutemu okitegeera batemu okuviira ddala walaba ebyekaseese batta abantu mu budde emisana tuku ne basigala mu woofiisi nga bakyali mu woofiisi
Oshegera. Ne batta abantu kubye Kayunga, ojukire Kayunga, abantu bafa bangi. Ne tusirika. Nakati kampeni zigena maso. Electoral Commission bwebanga yeetengeredde ng'era tugamba egenda kulangirira Kyagulanyi ng'awangudde. Olaba tennavaayo wadde okwogera ku kyabaddewo ku bantu abo abaafudde. Kitegeera? Yavuddeyo neeyogera naye nga teyindikeetinga nti no poliisi oba amagye bakyamu baakoze ensobi wabula tennavaayo ku NUP. Awo eba tennavaayo. Tewali n'omu avaayo kwogera ku kikyamu ekyo. Yes. Naye nga tewali taata. Ng'embeera eyo tugenda gikola tutya? Era nze Bannayuganda kye balina okumanya nti pulaani B yegenda okuggyako omusajja oyo. Akalulu tekasobola. Kankulage ka video kano. Kambalage ka video kano okalabe bulungi taata. Lindako. Kankaddemu. Laba ka video. Yes, ako nakalabye bulungi. Bantu bafuluma mu kizimbe ojjamu oba mpalana baabamanyi aba abamuyitako abakazi tabakuba abasajja baakuba kakati kambabulire abanayuganda kambabulire Bannayuganda muyige bannange okwerwanako. Akasajja mukalaba n'obutono konna konna okakuba sirapu emu ne kagweri ne kafa n'okufa. Ali omu bwati. Musimbye muli abantu nga kikumi. Ali mukuba kuba. Aga Katonda mu gulu lwaki tomufumita ekiso. Oba ziza musango kyawo. Aga Katonda oba ziza musango ki. Abantu abo. That's self-defense. Abantu abo bagenda kuleetera eggwanga lino okugenda mu genocide gye tubadde tusoma mu byafaayo. Bagenda kuleetera kubanga abantu bagenda kwekyawa, abantu bagenda kwekyawa, abantu bafiiriddwa ab'enganda zaabwe, abantu bafiiriddwa abaagalwa baabwe, bagenda kwekyawa. Bagenda kwekyawa naye mbabuulira abali mu gavumenti nti abantu ke baneekyawa bwe bati olutalo terujja kuzikira. Olutalo lw'abantu si lwangu kuwangula. Kirwangu kuwangula olutalo lw'abasiviliyani wadde mwe mwepanka nti muyina emmundu muyina emizinga muyina ennyonyi naye olutalo lw'omuntu wa bulijjo tosobola kuwangula ky'ova Museveni yayitira mu bantu ba bulijjo okuwininga olutalo yayitira mu bantu ba bulijjo tosobola kuwangula bantu kino kubanga kati labayo omukazi gobatidde omwana. Nalabye omukazi owamawulire ye yakutte omwana n'amutwala mu ddwaliro. Yes. Omukyala bambi owamawulire. Omukyala yakoze story. Muvawala nakabya amaziga nga nsoma story. Omwana 15 years old. You know? Bamukubye spasi mu mutwe. Neliguka mu kamwa. Kibinyo. Nga tayina gy'akoze. Maama n'alaaja naawo n'alaajana. Waliwo gwe nalabye gwe baakubye amasasi mu lubuto. Tegera, agudde awo maama we n'ajja ng'alaaja n'alaba omwana w'afa asomuka ogusembayo. Omwana wa asomuka ogusembayo. Aga Katonda mugulu omusajja n'ovaayo ng'olina abaana n'okola statement ez'ekisirunga ezo. Ate kisinga okukaabya amaziga. Omukazi yagudde omwana we asomuka ogusembayo alaba. N'ebyenda biri bweru. Ekisinga okwasinyiike. Kyatayina kyasobola kukola omukazi akaaba amaziga. Amaziga ago bano abasajja munaagaddawa. Munaagaddawa. Abasajja abo manyi ekisinga okwenyamiza nti ye omusajja okuvaayo n'agamba ebintu ebyo abaana abo abaafudde bambi bw'obalaba nga engeri gye baafuddemu. N'ogamba nti tetumanyi tukyanoonyereza naye nga kamera zaffe zaalaze ez'omasimu ezaaki nga ziragira ddala walabye nga ziraga omusajja yabadde akutte emmundu n'akuba mu ddirisa waggulu ng'omwana omukyala yabadde mu ofiisi ye yeekwatira kamera ye omusajja oyo yabadde mu yunifoomu ya ggwanga
eya maje okitegera nakuba essasi waggulu omukyalo oyo katali mukwate mu mutwe okitegera neyeegaana mbu nze nabadde simanyi bigenda mu maaso bantu mmwe mugenda kuleetera eggwanga lino okudda mu buziba abantu baffe nga mmwe muli awo mu by'okusaaga obusaazi olw'okuba mwagala entebe olw'okuba mwagala okwekuumira mu buyinza mugenda kuteeka eggwanga lino mu mbeera gye lita tuyina abaana baffe tuyina famire zaffe mututadde mu mbeera kwegamba mmwe mutu omanye omusoto omulumeko mutufudde omusoto omulumeko tebalaba nsi gyeraga mwami muvawala netiwaka erabika emusumbu yemu ojja kuddamu ompereza invitation yawo netiwaka erabika emusumbu yemu ya netiwaka erabika emusumbu yemu netiwaka erabika emusumbu yemu ne bannaye kino kikwasa ennaku kino kikwasa ennaku amazima ga Katonda muggulu Habana Uganda, jagalanzo kubagamba. Nje chintu chemaita self-defense. This is not inciting violence at all. Mwami muvalo sobolo kudamuno yingira studio no mpereza request. This is not inciting violence. Mumateka walwe chintu chemaita self-defense. Kabe musirikale nga mumulaba akuba abantu aimlessly. Kibakakatako ngaba nansi ba citizens okukola we ekintu kyonna oba okumukwata oba mukola ekintu kyonna kubanga kyonna kye mumukola muba mutasabula mu bwabantu abalala whatever means you use that's called self defense abasajja abakola acts ngezo teba obwongo bulina obuzibu baba bali obwongo bulina obuzibu omuntu yenna in your normal senses in your rightful senses ukwata otye mundu nosonga mu mwana nosonga mu mukazi atambuze mmere n'omukuba amasasi nosonge mundu mu bantu abali mu bizimbe n'obakuba amasasi n'okwata mundu nosonga mu bantu abayimiridde wabbali w'ekkubo tebalina kye bakoze n'obakuba amasasi n'obatta how do you justify that era ekyo kiwolereza otya How do you justify that kind of action? Seriously, for God's sake. Abantu bonna bonna ne bana abantu abawagira NRM abo babasimanya ba musicians bachi. Bonna bali eyo basirise tewali anyega kintu kyonna. Mbadde mbuzemu. Network erabike badde kusazeeko. Kati mwami muvawala, njagala ompitiremuko mu kintu kino. Otegera? Oli mu entertainment industry mu Uganda, wali mu entertainment mu Uganda, era oli mu media. Otegera? Mwendi, sigamba nti sinali, mwendi nkyali. Eriwo, esawa zino. Era mwoli, mwoli, ya. Ebintu bino bigenda mu maaso esawa zino. Nga tulina abaganda baffe bangi ba musician ba DJ bakya bali mu entertainment. Abasinga obungi mu Uganda 90% 98% basirise ebintu bino nga bigenda mu maaso. You know? Ekintu ekyo nga gwe omuntu ali mu field eno mu entertainment ne mu media kyogera coach. Kakati embeera eri bweti. Nakyemalira kye yasooka okukola. Kwe kukuumira abantu mu kutya. Kwe kukuumira abantu mu kutya nti oli ne walaba ekintu ky'amazima asirika naye nga mu mutima gwe alaba nti kibi naye n'atya n'agamba wange we naakyogerako bajja kunkola ki bajja kunkola bwenti. Uganda Uganda nga bw'ogimanyi. Uganda nakyemalira oyo agikwatidde mu ngalo ze bwa ettaano we zikyaze famire. Nti n'omuntu
aina ke yekoledde mu akatono tono okitegeera baba ako we bamunyigidde webati nti taina kwogera lwaki nti oyinza okuba nga artist omulaba nga gwosuubira nti yaliyogedde naye nga aina looni mu banka atya agamba bwe naayogera bagenda kukwata looni eyo bantwaleko ennyumba yange kati gavumenti eriko yatusibira mu mbeera mu buwambe nti you can't even speak kwogera amazima tosobola kwogera amazima naye ate ng'owulira ofa mu mutima kubanga abantu bonna abannayuganda ba artist abo balaba ba artist balina amabanja naye ng'abantu abaabawola ssente be bali mu ki be bali mu gavumenti kubanga agasajja ago n'agakazi ago agali mu gavumenti galina ssente ziri eyo wansi w'ekitanda kati gagenda ne gakuwola ssente oba miliyoni nga 300 oyaba kwekolera gwe n'okola endagaano kati baba bakuumidde awo nga tolina kintu ky'oyinza kwogera ku gavumenti kyonna naye ng'owulira onyigirizibwa nga kubanga kimanyi nti ono kanaavaayo n'anyega ekintu kyonna nga tumunyigira wano okitegeera nga tumunyigira wano bye biri bye baali bakoze eki batadde kamiliyoni nga buli lwavaayo okwogera okukola ki nga bajjayo keesi ye okitegeera ojijjukira keesi ye nga bukamiliyoni bambi lwavaayo paka bye yalaba nga yekyaye n'agamba oba munsiba munsibe nsaavinge nveeyo naye buli lwemwe mwagala mbeere nga mbazinira buzinizi mazina okitegeera olw'okuba mulina keesi yange okitegeera kati ye gavumenti yaffe etunyigira awo bwetyo nti ba artist wabaawo omuntu n'agamba wabaawo artist n'agamba bannaye bwe naayogera nyina kino nyina nkola kino negundi nkola kino negundi tulina kasente keyampa bwe kati ebintu bwe bityo mwe batukuumidde awo mweyo embeera okitegeera tobanenya bambi butavaayo naye emimwa gyabwe misibe yensonga kyogamba naye reka naawe abamu ndoza basiru busiruze that's what I think kino nsubira abamu basiru busiru kati ekyo oyinza okyogera bw'otyo eyo naawe eyinza okubayo endowooza naye nze nga bwe nkimanyi kuba nze ndi artist era abasajja abo baatufugira nga ku mbeera nze kankubuulire oba nabeerako mu mbeera nga ndi wenakoleranga ku radio omanyi e Uganda ebintu bya kwewola tobeeraa kubanga tubadde mu bwavu emyaka gyaffe gyonna gye tulina tubaatisa bubaatisa neweewolayo kano neweewolayo kano neweewolayo kano okitegeera era nze kyekisinga okunkwasa ennaku nti obuvuka bwange bwonna mbumaze mu kubonaabona mbumaze mu struggle seyagalirangako mu buvuuka bwange okitegeera kati ŋŋenda kuyingira emyaka egitakyasobola kweyagalako naye nga mbadde mu buvuuka bwange mbadde mu struggle yokka okitegeera kuyiriba era nakati nkyayiriba okitegeera kati yembeera gye twalimu ng'abasajja ne bwakuwola emiliyoni 300 ayagala oteekewo ekyapa kyakayumba kyakapolotiko okitegeera n'obeeraawo ng'ozinira ku ntoli zaabwe nti tosobola kwogera nze nabeeranga ku radio you remember me okitegeera nga bwengezaako okwogera ennyo abo abasajja be baatuwanga ku ssente okitegeera nga bakuwoolana n'oteekayo akamotokako okitegeera naye nga bw'oddayo okwewola endala agamba ago tetujja kuwa oyo ovuma nnyo gavumenti ovuma nnyo muzeeyi biki okitegeera kati batukuumira awo kati bo ekintu bw'ovaayo n'oyogera amazima nti ovuma okitegeera era kati nze ondaba wano nze tebanjagalirako ddala nze bantumidde abantu abawerako okuvira ddala ku buraza wange gwe nzaalibwa naye ndawusi ndaba ndawusi yali mukamaawo naye ndawusi anti omulaba naye byayogera byakola no tabeerangako mukama wange yali wakumenti wange ya yali wakumenti yo ya onansonyiwa kwekyo yes yali wakumenti wange nze kino nkikubuulira buli omu amanyi nti ndi brother wa Kayibanda Kayibanda is my brother but twawukana mu byobufuzi era tubeera tuyomba all the time era ankubira essimu naŋŋamba bantumye nkugambe bwoti lwaki ovuma muzeeyi ne mugamba nze sivumangako sivuma njogera ekiriwo njogera abantu kye balina okuwulira okitegeera mwe tutwogera ku nsonga eziruma abantu nga mulowooza tuvuma gavumenti mulowooza tuvuma muzeeyi okitegeera naye kaakati muganda wange ona kankubuuzeeyo kino
Kaibanda oyo wa movement nyo muntu wa movement kati mm? Na Yes. ye bintu bino tebabirabe ebiriwo ne bintu bino ebibadde na ebibadde wo bo bwe babiraba balowooza ki kansoke kati andi muganda wange kyolina okumanya abasajja abo abenaalemu abo abasajja abenaalemu ebitufu baba babimanyi naye abasajja abenaalemu ye musajja akulaga gwolaga ekitooke n'akugamba nti oyo ovakedo naye ng'alaba kiina n'empummumpu n'akugamba nti oyo ovakedo naye nga mumutima akimanyi nti eryo ekyo kitooke naye ye n'agamba nti oyo ovakedo be basajja benaalemu okitegeera ekitegeeza enaalemu abantu abasinga bagirimu bagirimu lwa byanfuna lwa ssente byanfuna tiwali olwokuba bajagala muganda wange byonna obiraba naawe abasajja obalaba bali Museveni bamufuula kapito bamufuula mudaala gwa capati okitegeera nti gundi ensi basalawo gitunda just like that ate muzeeyi simanyi lwaki muzeeyi nze simanyi lwaki pulezidenti n'otuuka ku essa eryokuba nti oyina ne babbulooka babbulooka nti gundi akututteyo ne bamuwa ssente n'obeera nga wepanka nti okyafuga uganda nga babbulooka bali eno gwe bakukolamu ssente olinga kyabulambuzi wafuuka kyabulambuzi nti atwalayo gundi afuna ssente okitegeera tewali muntu yeyagalira kankubulire tewali muntu yeyagalira mu NRM bwe muba nga waliwo yeyagalira mu NRM njagala ombuulireyo abantu ku lunaku olwokusatu eyayita mu kibuga gw'omanyi nti waali nnya wa NRM eyayitako mu kibuga kakkanye ku bantu bwe banga ne NRM nungi alejeye baliyo taliyo taliyo kye nkugamba nti NRM kyafuuka kivumo era bw'oba oyagala oku ffe twakula bwe twakulira Museveni ng'akyayina amaanyi nga be bamulanga nti ajja kujja ku mukolo ensi n'ensi egwayo okitegeera naye nkati bw'oba oyagala omukolo gwo gufe balangeko mini owe NRM nti kwali okitegeera ojja kulaba omukolo gwo bwe gufa kyafuuka kivumo nabo bennyini munda bakimanyi nabo bennyini bakimanyi nti NRM kivumo naye tebaagala kukkiriza tebaagala mazima naye nga mazima go bagamanyi era kino musekye aligenda okitegeera nti bamulyako buli nsimbi okitegeera bakyaliwo kubanga bamanyi muzeeyi anytime akolaki avaawo kati buli omu asikamu kyasise buli omu asikamu kyasise okitegeera kwegamba sinakindi n'okumulonda nabo bennyini tebagenda mulonda kino nkikukakasa kino nkikukakasa NRM abo boolaba abatambula abo bano basimanya abaava eno simanya munuupa abo babajjo baani tebagenda muwa baliyo jasi kusanyusa babawe ku ssente tebagenda mulonda mu mutima tebajja mulonda era bajja kutuuka baakoowa dda nze nina be mmanyi oli relative action mbayinako ko ne oluganda olutonotono omu yali actually abadde memba wa parliament for a long time sija mwogera manya naye nga wa NRM we njogerera kati bamuwandula mu kamyufu campaign azikubira Bobi Wine wa mu west yeyo naye kampeyini n'ab'ekika be bonna n'aba famire bazikubira Bobi Wine naye nga bazikubira eyo munda abantu bakoowu tosobola kuŋŋamba nti NRM okyagiwagira kati oyinza kuyimirira kyo wa ne NRM ku kikolwa kye baakoze ku lunaku wiikendi okitegeera muyinza kudda era ndaba oyo omusajja kyova olaba ndi munyiivu nnyo eri musajja oyo Pulezidenti Museveni afudde ensi yaffe ekyenyinyalwa afudde ensi yaffe afudde abaana baffe abasomye n'abafuula ekitagasa abasajja ne bajja ku ttivvi ng'alinga omusiru okitegeera ng'alinga omusiru naye ng'abaana baffe bambi basomye ntunuulira muganda wange Kiwanda n'ajja ku ttivvi n'ayogera ng'ekintu kyo naye nga musajja mugezi yasoma bambi okitegeera bonna yabayiwamu kikubeewo nga bwe kiri nga musiru sakyogera ekyo sakyogera kubanga nze kankuwulire gw'osobola okyogera olina eddembe eryo naye nze kankuwulire nga Museveni bwe yagamba nti yabayiwamu amazzi mu bwongo okitegeera
Tiyali tachitegeza nti ya gai wa mubaru kwa ago. Nti tuwa mujungu ratuti. Nena boba ainawe njini. Yabai kolachi. Yabai wa mubongo. Nti wajia kutivi. Neba wane ekintu ekifu. Otsigira. Neba wane ekifu. Nze nagamba anaweleza mainja message. Nemugamba ngatana vayo nagamba kuwagira nti official nti NRM. Nemugamba bobo gamba nti bakuwa decent okola akalango. Nange nyina bilioni yange. Njagala njije Uganda nange chagala kozi sa kigambo kino. Nange mpitambi. Okitegeera? Nti yewoma. Onojiranga nyina bilioni. Okitegeera? Anti ogambe gori business gundi. Artist. Njagala njije nga nange mpitambi nti yewoma. Onjimbira kayimba kayo. Nagenda okuwulira nako bbiri ng'alanga nti officially ndiwe nale. Okitegeera? Kuba ekibuuzo kyagaana kyamulema okuddamu. Okitegeera? Onzise. Okitegeera? Naye ng'oli mutuufu nnyo. Ya, nze nkitegeera taata. Yes. Kati nno munnange byebyo abasajja b'enaale nze nzaalibwa ne Kayibanda. Nkubuulira. Naye oyogera naye era namugamba ekyasembayo nga COVID yona ali wakati awo nga ansiruwalirako mpeerezaayo kusende mugamba sisobola wadde okuweza ddoola ebbiri. Okitegeera? Sisobola. Ndi eno mbonaabona because mwe mutufudde okubonaabona oli Muganda ye mwe mutufudde okubonaabona. Muwaana omusajja eyafedda ne mumuwaana abeere mu buyinza. Era olyose n'oyogera ku kintu ekyo. Abantu abawagira NRM na daraba bajikutira akadingidi abo bonna ba celebrities bolaba bavu tebaina sente tebaina wadde audio nina audio ya kusasira era nja jiplayinga audio ya kusasira oyo Catherine kusasira yakubira omuntu omu somewhere gwe sijja kuogera mu diaspora nga musaba sente era nga mukabire naku nga mukabire naku ate nayo kenyini nga amugamba nti embeera mbi mu Uganda kusasira oyo Catherine. Nze gw'oyogera naye ndi artist ndudde mu mbeera eyo mbamanyi artist yatya okubeerawo nga talina wadde nnusu. Okitegeera? Eyo jejjerebu gwe bakuba NRM ebisende ze batimba tezaalingana zize. Okitegeera? Yajjanga jasi kulumya abantu mutwe naye ezo NRM bweti bwekola tekwaliko nnusu ye n'emu. Actually kandabe obeyo audio njina no jina nsobolo jiplayinga wano kusasira oyo nga asaba sente kandabe obanjina wano kandabe obansobolo jiplayinga obanjina mka audio nze tonyumiza nbantu abo nze nakowa nabakowa nze kintu ekyo kyane unyisalagaka kati bana abantu lwaki tebayimirira ku mazima kubanga buba kumazima nabo benyini nga bakimanyi he nabo nga bakimanyi naye nga nze ka message yange esemba yo njaga kudduka yirango yango sibula tata message yange esemba yo njaga kukubiriza bana Uganda tubere bumu nga bwe twagala enkyukakyuka okitegeera? Tubere bumu abantu bwe baba kubanga kati tuli mu mbeera eyokungubaga olwa bannaffe abatufuddeko polisi egambye abantu bitaano naye tekuli weenaalemu kitegeeza bitaano byonna byaki byaffe bya NUP abali mu kkomera ate nga polisi bwekugamba nti bitaano kubisaamu emirundi esatu manya balinga 15 kuba wenjogerera kati wenjogerera kati ba RDC ba councillors bagenda kubuli byalo wenjogerera kati buli kiro bagenda kubyalo nga bagenda buli mu buli maka agabavubuka aba ba coordinators nabavubuka buku byalo bebamanyi aba NUP nga babakwata baba basiba nebo babasanga nga batimba ebipande bali ne kikosi kya NRM bagenda batimbulula ebipande bya NUP naye basanga kibaganda NUP baba kwata bukwasi nga baba siba right now kino kanchi bagambe bana Uganda mwenna oba oli mukyale eyo bajoli mwenna mpuliriza ekipande bwe baba kiyuzizza nkwegayirira era nakigambye abe waffe ku kyalo
kwata kyosobola kwa nebwe kiba kisiriiza kiwandike ku nyumba yo kati okulujjira olaba omusiru ajja kujja alwoze osegera kwata kimako wandike kugundi yo ku nyumba yo kulujjiro wosula kubanga gw'opangisawo gw'owazimbawo gw'okola kitulabe buli wamu teeka we erinnya kyagulanyi ssentamu okitegeera kuba ebipande bajja kujja babiyuze yes wandiika ko kyosobola kola kyosobola ate abasajja abo mbakuutira muba mulise temuwoolengera owa security nga azze w'oli essimu yo giteekeko okitegeera essimu yo giteekeko kola live okitegeera abantu abo twagala tubamulise buli everywhere era kati batidde nnyo tebamanyi wakubbira kalulu kubanga abaana balina obusimu era mbakubiriza buli munnayuganda ali mu diaspora funa akasimu waliwo obusimu bulinga bwa ddoola nga nkaaga kawa abaana b'oku kyalo ebere nga backup okitegeera bannayuganda bali mu diaspora kukya buli muntu alina ekyalo kwova fuuka campaign manager w'ekyalo kyo kyovaako munnayuganda ayagala enkyukakyuka ng'oli mu diaspora funayo akasimu kamu okabawe ng'omanyi nti ako tekajja kuvaako muliro ogule ne power bank ku kyalo kyo omanyi nti ojja kukateekako airtime nti akalulwe katuuka oba ne backup kubanga mwe mukyakisobola abaana bajja kutuuka nga tebalina airtime gya battery ziweddeko awo nze kyembakubiriza so nze nange kino nakyogerako neŋŋamba ku bantu abasobola okufuna ne paint oyo yennyini paint omumyufu yes. Oli akwate agende mu kkubo ateekewo NUP mu kkubo paint omumyufu oba ku kisenge gwonna gw'osanze ng'osobola okuwandiikira NUP oba okitadde mu kimyufu oba mu bulaaka gwe kisiigeko NUP oba mu white waliwo obusipule obwo obuli mu langi okafuuwa bukuuyi ono nga bw'olaba gundi bwe yakolanga Dr. Zunga oba mwalabanga omusajja ewandika Dr. Zunga nga bw'olaba buli wamu omusajja yakolanga omulimu ogw'amaanyi mwefuule ba Dr. Zunga ku kyalo kyammu buli wamu muwandiikewo Kyagulanyi Ssentamu exactly. Yes. Naye nga omulanga gw'okubira abantu banno abali mu entertainment industry ogusembayo obakubira mulanga ki muganda wange omulanga gw'enkubira banayo ba artist ba Uganda nti bwe mubanga muli bumu nga ba artist this is your time temubangako bwe temufunangako muntu ayimiriddewo muntu w'amaanyi mu ggwanga nga artist nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bwebanga essaawa eno okyali ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga balya ng'olaba Kyagulanyi ali wali ayimiridde alwanirira ggwe sirowooza nti buli artist art aliddamu okuba nga bw'ali nga Kyagulanyi yafuga nga artist sirowooza kubanga omusajja eyajja nga mujaasi mulaba kyakoze eggwanga buli omu yamuwa emmundu kitegeeza naffe ono bw'ajjanga artist kitegeeza ba artist tujja kubeera n'enkizo nene nnyo nga artist yafuga Uganda n'olwekyo mbakubiriza mulive mu kutya kubanga bano abasajja bakoma kati bwe munaagamba nti ate banankola ki ate banakkola ki bakoma kati gwe bona obeeraawo mbu ate naye nga bagenda kukoma kati saagala ofuuke obeeraawo nga Kyagulanyi otandika okunakuwalira Kyagulanyi ku State House kale oyo mulaba nze ndi artist munne naye baŋŋaanyi bankoze bati naye nga mu struggle tewali anywhere okitegeera n'olwekyo artist bannange mwenna mbakubiriza mwenna gye muli muwulire omulanga gwange omwana alwana yekka nga gye muli mulya bikyepere mulya matooke mukola ki muveeyo muyimirirewo ne munnammwe Robert Kyagulanyi Ssentamu muyimirire ne munnammwe ne bw'oba togenze gy'ali kubayo oluyimba lumu olugambe nti ndukubidde Kyagulanyi Ssentamu yimbayo oluyimba lumu nga lwa struggle
Ne Exactly. musirise, musirise, musirise. Okusirika si kirungi. Sirika si kirungi kuba tetumanya saidi gy'oli. Gwe wadde tugamba nti nze jamuwa akalu. Tunamanya tutya. Tunamanya tutya nti okamuwadde. Ngatoyimiriddewo. Yes, lwaki obanga omutunzi w'ebyennyanja. Beera ng'omuyimbi kubanga muyimbi muno yayimiriddewo. Okitegeera? Tobanga mutunzi w'ebyennyanja. Kubanga gwe oyina erinnya. Ate w'erinnya muno yayimiriddewo. Vaayo. Vaayo yimirirewo. Baawo yoyimirirewo. Wow. Ba artist ba, ba aha, kambabuze ba artist baabali wa Museveni bo nga temubanga nga bo boogera amazima mwe lwaki musirise wa Kyagulanyi lwaki mwe musirise naye nga ate bali abali ewa Museveni bo gye bali nammwe muveeyo mugambe boogera nammwe muveeyo mugambe nti ffe tuli ki tukoze kino okitegeera bye byange nga EPAS bwavuddeyo ne Cindy aha neleira kachapizo kachapizo ne gundi namulabye ngali mugundi kakwano ka kalidi ya Jasmine bambi nako bambi kawola Jasmine Maulana aha yebe baba mukuba artist abatono tono abantu abali mu entertainment abavuddeyo ne boogere kitufu nti kino kye kino mpozi ne mugana wange John Sega wana yali mu struggle oyo naye struggle John Sega naye oye Segawa hao yono mkwano gwange no John Segawa mkwano gwange nyo msajjo oyo oyo naye wangoye oyo munu menye chintu wachi abasajja abo nga kati gundi ba walukaga akyali mu komera simayo bayavudde yo bambi tubanonyeko era banange nga tonavaako kuba mwami Fazil agenda kujja Fazil Mayanja ndozera bovaako nde ranga programu nji koma banaye abantu baffe bebasibye yes fena fena bana Uganda tukubirize hashtag free our people sija kugamba nti ono yono tumenya manya kuba bangi honorable segirinya mchara nabira yes n'abalala bangi nnyo bala bonna yes. Bonna buli futu soldier bonna bonna balina obanga mbe bonna balina omulimu gwe gumi balina value yemu yes tewaliwo nti obono asingo obono ki bonna tubaagala bali out yes era Museveni tukugamba Muhoozi kuba Muhoozi yali behind all this Muhoozi yes. Tukulagira tukugamba you have to free all those people, all those individuals. Kubate balina musango go bakozo ku supportinga NUP. Tebalina nokwekalakasa kiri constitutional mu Uganda. Tewali musango go bakoze bonna balina okuteebwa balina okubeera free but deserving a freedom yabwe freedom of expression freedom of movement. So nkubirizo mulanga era mwami muvawala nawe nkusaba mwabali mu America nze kino nakikozeene era ngenda kikola n'abantu abamweno mwami Muhoozi Kaine Rugaba oyo yali behind all these murders yali behind all these terror activities mu Uganda and these genocides Muhoozi Kaine Rugaba yasomerako aina somero lyasomerako eyo mu military school academy eyo e US nsaba mulinonyereze zero nakwataganye n'essomero lyasomera Ken Sandhurst era bampadde amagezi twagala kuggulawo musango terror activities okuvunaana Muhoozi Kaine Rugaba nga terrorist kubanga zino ensi ze tulimu beba training omuntu oyo ekitegeeza ebikolwa byakola ebyo ebya genocide ebya terror activities is a terrorist mu Uganda eno mu nsi zino tebasobola kuba proud n'ekintu ekyo nti olw'okuba batraininga omuntu jjo kati bwe baba ng'omuntu gwe batraininga ali mu kutta bantu mu Uganda then yes. Balina okubeera responsible n'ekyo era balina okubeerawo kye bakola ku kintu ekyo yes. So nammwe mukole ekyo ekimweyo ŋŋenda kinoonyerezaako mukontaktinga eyo military academy mugikubire essimu mubabuulire ebikolwa ebiriwo then bajja kuba guidinga ku the next step kuba yes. Ekyo kintu kye tulina okukola naffe eno okuteekamu pressure
Those people, they know they are going. Komu kamange, wale kuntegeza kumenda kukogela ne Major Frank Musisi, kwanga ye, aso tuya namba mweyo gundi, aso jitu ya amba. Exactly. So kakati, katusibula batu uliriza, webale kukulaba, mwami muvara, webale kufisa kadeko mganda wange, okuja, okuja, okubera kensonga zino ze tuogerako, era nkusaba, n'omulundi ogunaddako sebo we tuba tukuyise jango otese ebigambo byebyo sebo bikulu nnyo wendisebo makulu nnyo yes era tujja kuba tubyetaaga n'abatuuliriza bajja kuba babyetaago biwulira yes so weebale nnyo amiinakadde esebo mukama akuwe nnyo omukisa muganda wange abatuuliriza bannayuganda mbasibudde mukama abankuumire natulemere ku struggle ate tujja kuwangula. Amina. Nanga manya sigadde Ivan Rusendege. Kamba sibulire wano mwami Fazilu Mayanja ja na yetu gende tubereko tumulabe. People power, our power. NUP everywhere, everywhere NUP. Tubagala nyo.